katonda wakuyiga amanti yabagundi ne bagumu yengeri okaje tusobola okutuwa ku birumbirirwa ebya Buganda Broad Institute of Business and Technical Education. Awonno mbasaba mukole nga temuyiganya. Emirimu gyonna gikooya era bulijjo ŋŋamba abantu nandoza mumpulira bw'oba okola omulimu nga tekukooya tonaba kukunyiikiza. Omulimu gw'okola n'okunyiikiza guteeka okukooya. Ojjuka wano ng'okooye musomesa abaana ab'okumakya, waliwo ab'olweggulo, waliwo ab'ekiro, waliwo ab'olwomukaaga. Singa owaddeyo emmeeme eyo n'omutima gwo n'ebirowoozo byo n'otegeka by'onoosomesa n'okwaba n'ebigezo n'obigolola n'obaluŋŋamya oteeka okukoowa olw'omanya nti omulimu ogukola bulungi n'olwekyo temuyeganya